omukuru salamu aleikum naye tumanyira sebo salamu aleikum acho kubisa salamu oli musilamu ne kasata ne kasidi ko munye wirango yagala kufa mufi salamu mazaga recording oboli yawo obade to yagala kugira amagundi katikwa bade bitu yange bizu byabo ne nengo linda kosebo omukuru sebo tata chenyanya shango chitereza ate chenyanja chi sebo jebaliko jebali mukulike mweba ne mawo wa mutute ne bananga bana Uganda ataze mawo na musimya ne mpitirira ya maze mwaka janja chitu cha mwachi iye mwama sicho naba kwa ayagala kubategeza ati ebina webili wande wina bili yusile sita bina mu makuru ebina abifuga aliyogu aberomu ati struggle ya jisudewo struggle chi ea ukuluwa nilile guanga lino kulijia koku katinja kala kutegeze wakuma matemu za nyimba zange. Na yete wali woye na muntu ye na agenda mu politics. Gagenze mbakolera abantu mbagenda bakole batya buli omwana onya kulya. Ruyimba kiro wa yimbo ruwa kulya. Baruita kulya. Soko tuwa kapenda tuulye. Abadipi mwagala chi kulya. Aba movement mwagala chi kulya, abefundisi mwagala chi kulya. Abanupu mwagala chi kulia buli mwagala kulia era njagala kutegeza titoroza anti ebyo byawedde ataka akati waluwa ebirale bigenda okusitukayo ebiriwa nabonga banonya kulia enensi yonna eri ku federal naye akasajja kamao kagezi nnyo abantu ba DP bagenda kumweta kuluzaako batya kubanga buli ekimujja mu ntebe yo wa president yage ali nacho ate abantu kyebatana makumanya Mao ne Museveni Museveni abadde mukwano gwa Mao doze emyaka ngana kuba Mao anga overdo ku university ya Museveni bamanyiganye ne Mao lwaki kubanga Museveni yajjanja banyo Mao we yalwalira. Tayi zakuni na mtu akujanja bebwati atendo tandiko kubanti ofuna omutimu omugumu ogumulwanyisa tusobola iraze nalaba ngabadipi wega mma wagenda kulwanyisa Museveni atia neyo pagabula mmao kakati bwalina nga Museveni yabumupikamu yamutekamu sete mwana mwananga boyabo yatumira helicopter okuva eguru nga mmao kidinizi shatiza down Museveni na mujanja kati ogwa musumi natajja kujjamu amulwanyise. Politics gwe tugenze musiye we Kenyono. Kati ono politics gwe tulimu wakumanya wawolira. Kugabana buyinza. Kugabana byanfu wawolira, wawofunira, ofunira wa, onofunira wali, onofunira wano. Tanaba kutubulira yatesezza ki? Oyinza okuba gwe omu kubamanyi bye yatesezza. Taina mawa atane menda kulimba limambo atesa transition ya. Mawa alina miaka nga 5 bamuzaala 60 what? 67. Ekitegeza mawa ansingako emyaka esatu. Banzimaza 1970. Hakati abana ba 67, 69, 68, 69 yao. Ababana siba akusanga. Kakati oyo mawo, tacha ina mtu kwa teseza. Katina hii teseza future. Kumanga alaba future ajitamu. Agenda jire kwa unga taina kantuko na. Kakati ye kariye. Mwogane. Mwini amu kusako yara kuwa mburungi. Katovuma abantu okulia. Gendo ya sente zo. Abadipi mwane musu sambo. Simatu nituruwa nini na abantu. Kuruwa nini na abantu mawa. Mwanda abantu bagala kulia. Kati gwe bagenda kuwa chifochi. Sagala za chifoza jagala sente. Tochi kola tata. Sagala bifabi ya mna. Zendibu bijagala sente. Kati nzero wachi tompa yoka sente mko. Ata kazi. Anti kulia. Kati yoka nzize wano sinache nchimie. Zendina gafumenti. Kato. Ompa yo. Kwata munsa wampe. Sisa wana kuwa watesine nyankumi tera. Puzanya kuwa nulina manusu. Stupid. Kato.
oko soko komego owaye eyo kibanzikiriza yo.